B'ebuddu bannange, abaana b'ebuddu tetulemwangako. Bannabuddu mwenna wamma kajjambo, kajjambo abaana b'e Masaka, kajjambo abaana ba Greater Masaka. Nyina omwana mukwano gwange yazze mu inbox yange naŋŋamba, "Suubi, yogera ku Abeedi Bwanika, yogera ku Mpuuga. Basiiba eyo bawa abantu enkumbi, bawa abantu obusapuuni. Abeedi Bwanika agenda eyo mu kyalo, bali ku ground. Nagenzeeko eyo ewaffe mu kyalo nga bawaana Mpuuga. Mpuuga muntu mulungi, alina empisa, era Mpuuga awa abantu sabbuuni, awa abantu like enkumbi. Yogerako ne Bannayuganda engeri gyolina page ennene, tebaddamu kuwuliriza Mpuuga, tebaddamu kukkiriza nkumbi za Mpuuga. Mu Mpuuga agenda nakuŋŋaanya abakazi, buli omu n'amuwa akakadde kamu n'ekitundu, n'abawa akakadde kamu kitundu, kamu kitundu. Abedi Bwanika agenda nakuŋŋaanya ababoda, n'akuŋŋaanya abalimi, n'akuŋŋaanya abantu, n'abawa enkumbi n'emitwalo 5 etaano. Bagula bululu, banoonya bululu, bali ku ground, bagenda batusiiga akasa, bakuŋŋaanya abatakisi. Bannamasaka tetubeerangako badongo." Era namugambye, "Mukwano, kakkana, beera mugumu. Bannamasaka si basibu. Golowooza baagaana okulonda Abedi Bwanika emyaka gyonna gy'amaze nga yeesimbawo nga tebamulaba nti muntu mulungi? Golowooza lwaki bamulonda amaze kufuna tiketi ya NUP? Golowooza lwaki bamulonda nga Kyagulanyi amaze omuwendo osinga? Baba basobola nga Kyagulanyi amaze omuwendo osinga, kitegeeza Kyagulanyi wanaaba tamwendo osinze this time around nga tebajja mumulonda, kubanga tebamulondako nga talina Kyagulanyi." Nemugamba, "Gobeera mugumu, bannabudde obeerabidde. Abaana b'e Masaka tetubangako badongo. Abaana b'e Masaka tuli balalamu. Abaana b'e Masaka tuli bagezi. Abaana b'e Masaka, we don't settle for less. Abaana b'e Buddu nga tulinamu ku nkwe, mutwerabidde. Abaana b'e Buddu tulinamu ku nkwe. Abaana b'e Buddu tuyinza okukusekera n'olowooza nti nno tukwagadde, kumbe tukuwalana. Abaana b'e Buddu tuyinza okulaga nti yesigwa aliwo, naye nga ekyamazima tukukongoola." Era omuwala namugaye, nemugaye, "Ekyamazima beera mugumu. Mpuga talina gyagenda kujja kalulu. Abedi Bwanika talina gyagenda kujja kalulu. Oyo Sima Juliet Kakande talina gyagenda kujja kalulu. Ebintu ku luno biralamu. Ate nze disitulikiti zeneeraliikiridde oba city zeneeraliikiridde, Masaka teriimu. Masaka tebabangako badongo naawe. Sha ssaza lyabeene eryebuddu, Buddu azini, Buddu buddukiro. Abantu b'ebuddu tetubangako baaje. Abantu b'ebuddu tuli bagezi, tumanyi kyetwagala. Era mukwano gwange ngenda musharingira kano ka video, mugamba, olaba kyobadde oyogerako, mukwano, abantu ku ground bamanyi kyebaagala ekituufu. Oba Mpuuga agaba enkumbi, oba Mpuuga agaba sabbuuni, oba Bedi Bwanika agaba, oba abawaatira amatooke, anaatera nakubanaaza bigere, itiizokke tetulina kyakukola. Abanaaze ku bigere, abakolera emirimu, anaatera nakubaasiza nkuku nyimbe. Kati banaatera kati nagenda mayumba g'abantu nga babooleza ku ngoye. Abagamba nti Masaka yaabwe, naye ennaku zino beetuma emirimu, ennaku zino bakola emirimu, ennaku zino bali busy bayooyoota abalonzi. Bajjula nabbakuuta bigere, bajjula nabbakomba mu bigere, bajjula oba nabbaweeka. Bali eyo beekejja, naye bebeekejerako bali bati, bebeekejerako bali." You understand? Ne bannange Bannamasaka, naali basonyiwa abantu mmwe. Kabaka bwe yabawa city ne mukisusa. Kabaka bwe yabawa city, bannange, mwakisusa. Abantu b'e Masaka mbatumiddeko baddiya. Muli mutya bataata ne bamaama, basenga ne bakojja, ab'emikwano n'eŋŋanda, ab'emiko, abako n'ab'emikwano? How are you, abantu b'e Masaka? How are you doing there? Singa ffenna tulinga ab'e Masaka, wallahi singa Uganda yatuuka dda. Kati Mpuga nga naye addawa ya pressure ng'ali ku ground agaba sabbuuni, alowooza abantu teboozangako. Mmwe be bawa enkumbi ne muzikiriza. Kyemugamba, Abedi Bwanika bwe yali tannabawa nkumbi ezikaddiye eziri mu mayumba gammwe, Abedi Bwanika yabadde azibawa? Ye Mpuuga n'Abedi Bwanika sente bazijjawa ze babawa? Sente bazijjawa? Ebyo ebitaano bye babayimba nti Mpuuga yali ebitaano. Byeyatoddeko byali mu kubawa, naye mulowooza ebitaano yabijjawa? Museveni okubimuwa yatunda nteeze erwakitula oba wali esembabule enyabusozi, simanyi nyabusozi. Mwe mulowooza Museveni yatunda nteeze oba yayongeza mmwe emisolo mu buduuka, yayongeza mmwe emisolo ku birime byammwe, n'aggyamu ssente mu kifo ky'okubakolera essomero abantu b'e Masaka, n'aziwa Mpuuga n'azimba essomero data mayini, N'azimbako n'oweeka Masaka City. Omwavu totwalayo omwana wo, naye nga ssente azijje mu nsawo yammwe, ate n'azimba essomero era ne muddamu ne mutoolamu ssente ne mutwalayo abaana ne musomesezaayo. Kwegamba naaba nga capital wammwe, ate ne ssente mulina ziwayo okusomesa abaana bammwe. Mu kifo kye yandibadde azimba essomero, abaana bammwe ne bagenda ne basoma nga tebataddeyo yadde 100, kubanga muwa emisolo. Bannamasaka ffe tukyasinza okuba nga tetuli basiru. Bannamasaka ffe n'enkwe tuli tuti. Abantu b'e Masaka batumidde.